kitebezebwa nti ku ssaawa 11 ez'okumakya ga leero Shafiki Mwonge we yagwiridde mu batemu abamumizizza omusungu yabadde ava kukyakalako nga lwabadde olunaku lwa Ssekukkulu. Omwana yavudde eri ku ntebe road ng'ava ku beach najja n'atuuka awo ka junction kaawo ku kyaki ababbi nga babajja eriwa kibuye nga bajja babagoba olwatuusa awo naye ne yeekanga n'adduka nga ddiini ababadde bagoba omubbi balowooza muno omubbi omwana n'alaajana bano bote babifuddeko bakubye mukubi. Those cats are four. If it was one, maybe I would say that nobody saw. But when you are cutting the one, then it's the other one, then it's the other one, and the fourth, somebody might have passed here and saw. Abatuuze bategeezezza ng'ekifo kino bwe kifuuse akattiro olw'abantu abakattibwawo. Kuba buli kiseera awo bateegerawo abantu ne babatta. Buli kiseera emirambo giva wano. Omwana owange gwe nzaala yennyini baamutirawo wangulu awo. Abantu ba wano akatundu kano batemu. Wabula abatuuze bakiikidde poliisi ensingo olw'okwesuulirayo gwa Naggamba ng'abantu battibwa. Kino kibawaliriza n'okulemesa poliisi okutwala omulambo gwa Muwonge mu ddwaliro e Mulago okwekebejjebwa. Kaakati byesonyiwe. Ebyonga bikyali awo kyaddaaki omusumba w'omala omulinde ow'ekkanisa y'Namasuba akubye ku matu oluvannyuma lw'okuyirwa asidi ku lw'omukaga lwa ssabbiiti ewedde. Nsobola okuba mu ddiini yange naye ng'oli muyiyo naye nga tukolagana nga bannayuganda naye waliwo abantu abakitwala nti nsobola okuba nava mu busiraamu kati nteekwa kufa era okumala ebbanga eddene nga banninnya kagere paka lwe banjiridde asidi. Asaba gavumenti eveeyo n'amateeka amakakali ku bantu abakozesa asidi okwewala abantu okutulugunyizibwa. Etandike okwata abalina asidi ng'enjaga w'ebeera. It's a dangerous chemical. Omuntu gy'akuyiira from even a simple thing nga oba kakopo nina damage ng'obulamu. Can you imagine? Look at my face. Yo polisi efulumiza alipota ku misango egyaziddwa mu ganda lya Ssekukkulu. Nga mu ggwanga lyonna tufunye reports z'abantu batano abafiiridde mu bubenje. Tufunye mu emiriro etaano egyokezza n'abantu batano abafudde naye ng'ekisinga givudde ku butadooba obuleke bwa bazadde mu nju. Tufunyemu obutemu obw'okukozesa emmundu oba okutta nga bakozesa emmundu. Abantu basatu battiddwa. Twabadde n'akabenje ku River Nile mu Moyo District akafiiriddemu abantu bataano. Envubu bwe yatomedde eryato babadde batambulira. Wabula poliisi eyongedde okulabula abantu ku bikolo eby'obutujju ebiyinza okukolebwa mu bitundu bya bannalukalala mu biseera bino. Julius Ssenkandwa, NTV.